Aboluganda mkama yebazwe, erinnya lyange nze Brian Lubega, mbaniriza okuneeyungako kukukola omulimu omulungi ogw'okurekodinga Linda Yesu album. Emyaka egiyise mukama yampa okulumirizibwa ku mutima gwange okw'okuwandiika n'okurekodinga ennyimba 16. Era ng'olumu ku ezo lwe luyimba Linda Yesu bado mukisa. Omulimu guno munene nnyo, sisobola kukola nzekka. Era nzikiriza nti mmwe abaweereddwa omukisa okuyita.